Instagram Zura Amazima wano ku channel ya Fair Zura Amazima Express wetu tuba tuingi down na tena mbele wa Maruka Kande the unbogable guy the guy that your mama wende abata tuwena na mteso kula Derek kwa tuwena tuingi down na tena kukuta barabara kabisa yama yama ingi down mwampa magezi kuzino maski na hii zino maski sitegira ni alondola omutindo buwa maski miugana mwana maski ojambala na ino sika langa ne mputa bu ulo lusulwe mputa bu wita kumputa uli ilo lusuna ka yeno lusulwe mputa yonuti ite maski olu corona taita mkweli so sitegira zina nima nyi maski ojambala to uli na chuunya na uwera ono ulira nebo wita kuna mungodi na mungodi nozu ulira nga zuunya Mugamba chichichino. Alaiza, abantawali Oman, abantawali Abdabi, abantawali Qatar, abantawali Jordan, abantawali Kuwait, abantawali United Arab Emirates, abantawali United Kingdom, abali ya Bungereza, abali mu, wherever you watch us from, bagala nyabali UK, mwangambia nino walu halo mchale na walawe, nila vidu, mchale sister we, wawanange, mbela vidu, muli UK, mbela vidu na inga mungjagala nyo, abali Australia, I love you so much, abantawali wana Uganda na mwimbagala nyo. Watu wenye wako Kenya, ninawapenda sana. Unasemaje jameni, ninawapenda sana wandugu zangu. Wenye wako Tanzania, shikamo. Marahaba, ninawapenda sana. Ndugu. Asante ni kwa mnatazama. Zura Amazima. Yaman. Let's keep on subscribing. Let's keep on sharing the videos. Let's keep on. Yaman. Family geje barabara kabisa. So without wasting time, mbamanyi. Napuzi ninjale baluma mangu mwagala nyo kulia chegulo. So without wasting time ngeenda kola chi ngeenda kubatu wala mu flashback. Otherwise mungu kila nyo bulunji nyo wetuali wano kusho mchala namuja kwa manji nyo namuja kwa sapuli nemba gama na sapuli eno jituali wa father mwayogera. But for me I had the reason to why namanya antino abantu abamu bambale sapuli na emunda baba ina bieba sibi emunda bambale mpetezo na emunda baba ina chiva kwe semu. So I knew why I was removing those things from that lady wadaba mwaga maya sapuli luachi doji mle kede na manya luachi hata si chirunji nyo banange nufu maga nye dini ya mono boba ukule bintu ya biswazo usilamu luachi osoka kulina noteka kentalabu usina mbala nekazo nulioko gendo bikola wala luachi wa bela nyo ne sapuli mubulagu nga to manye chintu chokola chiswazo katuli chitoswaza dini ya bano because eyo dini ya bantu abatukiri abatukuvu. So leave them wekule bivyo. So na after removing those things na manya tine chijadila because ebintu ebyo ebimu bya muziza nga abaziza simanyi sagala muzimu gwagu nugunilo gwena tanumbe. So I had to remove those things ndabe imbaga. So wakasala kabadde katono nyo I received a call okuva mu bantu be. But before nga sina bagenda mu meeting ya bantu be I just wanted to come here mbuze omulwadde so that I get questions zingendo kubuza na abantu be nyinyi bwatajukira mama gwenjogerako. I'll just flash you back katono nyo kujukize mama bwe yali ala atugamba especially ngenda kwese banyoku bya nachitende because ya tebe bya nkwata wala mtani wa yetu atuchimanyide bla bla bla. So mama bwe yali wano show ya semba yoje ya tulako ngagamba yata na chitende. Then oluvanyuma maybe we shall get ko flashback ya mama na chitende mbira jalimu. Then we come here mbuze why is she down wacha abantu bebampisinga tutuna bagena mu meeting. Then I come here tuchimalize but let's go in the flashback tulabe bichi ebyalo akaserako. Okwela kakumana we. Biche vila nabiyo mwakula. Mwalimu seyo kabantu. Abantu wale. Njagala mwogera mazima. Kuchalo kuno waluo mtu yali afu deko. Because of mwe. Waluwe yafa. Nyevi tunevisi kalabi yali vitu sabiye. Tukuteke mwa mwano wafu wa waka. Chintemu? Waluo mtu yafa. Yafa ya yani? Yali naiba wafe mduda wali wabali. Bana nini wa manyitu na mwamato mwaka? Bala vikatebachi mani. Na hivyo nebisala unga biya gala umutu wafo umaka. Tuluke tufune biyogu gaga butu wali tuwa gala. Kukubi ingiza mumuana. Well, I think you guys maulida. You hear how people abandu wafa. Mula baba abantu abatu etolo. Mula baba abantu wafa. Olina kira kumachana kutuka mkutusi. Thank you.
feel like at least I will have your mama next time. I feel like stopping here. Mama, my dad, so I'm very much going to go. Next time, the first born. Yamana from Kuru, Kalina, and the Vatan, next time, the Kuru. Next time, I am Kurunga Mana, I go to the Nori day. Gamu family. I thought I was Bwekityo bwe kyali omukadde ono mwennyininnyini ndaba bangambye bamwalidde wano mu kisenge ky'abazzukulu because omuntu amujjanjaba omuntu amujjanjaba mukamwana yandibadde nga mukamwana bangambye osemanyi muwala yabeeranga mukamwana we mutabani wa brother w'oluganda nalwo oluganda lwabwe terutegeerekeka naye yandibagambye andibadde nga mukamwana ensonga lwaki tebamujjanjabira eri mu kisenge kye because bo bazizo bakola biki tebagala atuuke mu kisenge kya yandibadde nga nazaala so oluganda bwe lutebwe bantu basalo namuleta mu kisenge ky'abazzukulu nibamujjanjabira so she's here. Mulabye n'embeera ya mama wana kitende gye twamulamu in that flashback. So I'm here today to ask that this lady, why is she here today? Why lwaki bampise? Lwaki abeezda nabo? Simanyi basobola okwogera, simanyi abakola ki naye. Njagala soka kubuda. Mama ffe twazze dda. Mukyebaleko. Lumbero kuluma. Mama chicha chukuluma. Kakati ze kambuze. Soko leke mama, njagala tugende mpola mpola. Lumbero kuluma lutya. Kakati gwe kambuze mama njagala soka njagala kati saa zino oyatule bibyo byonna empeta ze wali oyambadde ne sapuli wali wateeka munji kati saa zino saa yokwatula buli kimu kyonna ne bwoba gotofaayo oba manye ddoboozi lyo matasokola I don't know whether you will amplify the volume ojja kwongezaako kwongerako kuvuda ddoboozi ly'omukyalo ono mu abantu bamuwule bulungi because it's so down so kati mama nze nkuwulira tofaayo nze akuwulira kati kiki kye wali wateeka mu sapuli ebikomo bye wali wateekamu wali wateekamu ki babisiikako eddagala erinyamba wemanga ndi nabyo nga sisibaako mutawaana gwonna babisiigamu eddagala nga bwoba olina byetofuna mutawaani gwo eddagala ebikomo ebyani yabikuwa ebitukomo wabitwala wa wa musawo ki omusawo bandi n'okufa yafa musawo n'okufa yafa kakati mama nze kyenjagala osooka okubuuza kansuubira ompulira bulungi onansonyi okubuuza oli mukazi mukulu naye kino ekivundu kivaawo ekivundu kisaagala kubikula because sijja kuba kityoboola guys just apology munsonyiwe manyi mwagala nnyo okulaba mwagala nnyo okola naye apology at least kisaagala kubikula mukaddono abasajja mbabikula ne mubalaba naye at least simanyi munda bw'ayambadde so sisobola kumala gamubikula ate omuntu amujjanjaba taliiwo bangambye taliiwe yandibadde nga muwalawe so gwe nandigambye mbikulirako but sisobola tandika mubikula so mama kino ekivundu kyo kivaawe
kifundo. Mwana busi mfundi sisame kifundo. Tige kwa chidja. Babango kwa zache? Mwana kufuisa nge kifundo cho chidja. Babango kufuisa? Ovamo musayi munda? Nihena mwana kubota. Mwana mwana kubisa kula kwa kula. Ani, ani ya vikugamba? Oli na chitende? Mwana kitende. Nga gwe kugugama nino ojja kukola ki? Mala kumulota ngaze. Enduka ntandika okubifuna ebyo byonna. Bazzukulu bange ne badduka wano mu kisenge nga bagamba jjajja awunya. Bazzukulu bwe badduka nga bagamba jjajja awunya. Kati maama kye njagala osooka okubuuza. Bwe twali wano watugamba nti muwalawo wali toyinawo ba. Wayinawo kazzukuluko akaali kakulabirira kale. Nako kagenze. Tomanje kali. Kati nze kyembuuza ssaawa zino. Bino byonna gwe mu kubikola. Wali olowooza ki? Because saagala nkukambuwala nga lwe nakambuwala luli because tekigasa. Gwe wali olowooza ki mazima ddala? I'm trying to come near her. Mujja kungamba lwaki nsemberedde nnyo mulwadde, but I'm trying okufukamira wano wansi because eddoboozi lye liri wansi era nja kusaba Muteesa Kkoola ajja kuli amplifying waggulu nga tutuula because eddoboozi lye liri wansi nnyo because njagala nnyo tuwuliziganye naye nange mpulire ebigambo by'ayogera so that ebimunja bigamba nga Muteesa Kkoola nti noono yaba because eddoboozi liriko wansi simanyi oba microphone zina pikinga bwe zinaba zipikinze clear it's fine because microphone tumutaddeko ku microphone ya wansi so kansubire ina pikinga clear kati mama tofayo yo nkuulira nze tofayo buzi katika mbuze gwe bino byona wali olowooza ki kati gwe byebintu byo ebintu ebyo gwe byalumba naiba wamanyako nti no byebirumbye naiba tino vya visa na chitende. Kukwale zio kusoka sasa kumanya. Nisa kukwila mwana mwana kwa watambula. Mbaba mahiri ya mbibia wa hibia kuse. Mbaba famira na chitende liko uje ya tambula. Mbuse. Katinze kambuze. Wono musao yewe ya kuwa edagale liyo kwa mbala mbikomo. Biyo kusiga kubikomo ya kugama na bobobi ebikome biyo biina. Tuti imizimu tajija kulumba. Kati nae chovula pa wale mezanga kebi kumu. Temuto nulina nye akangi sewa. Akangi kari special. Akangi ateko kaina manya genyo. Kati. Ndamu nulina akangi kenyamba. Mama. Kati. So bino vio nabi zelu vanyu manzo ukuja kebi kumu na ipeta bia walio ina. Kati kwa walio lo uza antino uza nalimu siru antino nchosu sobala chinaba. I don't know. Bibera bikufumita muri munda. Muri mu maso. Serious la maso gazi bi bya dalango vude mu byo. I didn't know this again. Soko kole kole nundo. Nino na ndo bwe gazi bi bwe. Amaaso tegalabirako ddala gaba tegalaba. Tosobola tunula. Kati mama. Atekyamaaso nakyo nzizo simanyi ntino mukadde yazibi amasaba. Abampise bo tebangambyeko nakumanya nti n'oli mulwadde kutuuka ku kino. Kati ng'oggyeko nakitende. Ssaawa zino njagala oyogera amazima.
na chitende yekago ebintu byogwe byatta ku kyalo kuno oba walu because kati sagala nya ate tulabenga tujja tumala ebintu bya na chitende ate wabelewe mizimu emirala njagala twogera amazima mama mubuka kam oyino omuntu omulala go wali waseeko ngatali na chitende Naye nga waliwo abantu abafangako wano ku kyalo ne bakwemulugunyako nti nogwo wabatta. Abadde nga tebagamba nti nogwo batta. Naye nga abantu bafa mu ngeri etategeerekeka. Ng'abantu bafa nga tomanyi nti n'ebintu bye balumba. Ndowooza muwulira bannaye. Kati nze kambuuze, ebintu ebyo okutuuka okusobya ne bitandika okugenda wabweru. Gwe tewaddayooko ku musawo n'omubuuza nti n'ebintu bino nga bitandise okugenda wabweru mbisobezzaawa. Tebakugambangako engeri gye wabisobyamuko. Sente ebintu ebyandoza byalaba nga sirina kye mbiyamba ne bisooka bimalako sente ne sirina wadde ekikumi. Byasooka ne bikumalako sente. Kati oli mwavu tolina sente. Etegeeza kati ennyumba mutabani wo ze yazimba ze wasigaza zokka ne poloti n'ettaka. Pangisa tebakuwa sente. Kati kambuuze munyabo. Omusawo ono yakuwa ebintu ebyo. Waddayo okwo n'omugamba ebintu nga bisobye ebintu nga bitta abantu ku kyalo. Naye kati liri ebbanga lyonna maama lye twajja wano ne tukwegayirira abantu ebbanga lyonna lye baamala ne bafa n'ogamba otya nno bbanga ddene emyaka egyo gyona ogamba otya mbu wali oyagalira w'ojjidde olume lwekukwatidde manyi mbu okyategeera mbadde mmanyi nti nowawunga otisobola manyi muno omukazi ono akyategeera olumbe tonna balumuluma maama olumbe tonna bakuluma bulungi amaaso gokka genkakasiza nti nogaazibye naye gwe kirabika nga gwe omuntu okyategeera olumbe terunnaba kuluma bulungi because obwongo simanyi ddala lwaki bayiza omanyi Katonda simanyi waliwo engeri Katonda gy'abonyaabonyaamu nti ayinza okubonereza n'osigala nga obwongo bukola naye nga wansi wona wona tewali kikola naye ng'obwongo bukola kwegamba n'asigala ng'akulese ofiringe pain eya buli kimu ate ng'okitegeera and there is no worst punishment like that. Nga waguru otegera, nenga wansito ina chosobula kukula ngufwa. Nenga obwongo buli sharp nga otegera. This lady I told her. She abused me. Navuma. Naoza muli mukatemba. Muli kovede navuma. Kakati mama, wanupazi tuli kucharuchi. Wa? Bukomye. Kati abantu ba wano bukomye. Bo bakimanyi nti nno abantu ababadde nga bafa wano bonna bonna oyinza okuba ng'oyinako omukono oba bo abantu ababadde nga bafa kibatukira naye nga tebalina kye bamanyi. Ng'abantu bafa kibatukira. What should I ask? Bwe mwari mugenda ne mutabani wange mugenda okusaba eby'obugagga. Omusawo ife yabagambako oba oyo mulubalo ngambye yafa. Eyasiga ku kakomo ye yafa. Eyakusigira eddagala ku bukomo omuzimu guleme kulumba ye yafa. Ono mulubale ye eyabawa ebyobugagga waali alabika gyali gwe toddangayo okwo n'omugambo owaayo ebintu nga bisobye sente zigenze ebintu binzigyeko sente binyigidde sente zigenze kakati nze kyembuuza maama gwe mukugendayo ne mutabani wo mumwasaddaaka yo kimwawaayani kawala ka mutabani okwo kakoka ke mwawaayo akazukulu n'embuzi temuyinaayo bantu njagala oyogere mazima
temuina yo temwasa da temwayonga temwaonga yoko ne mugambo baba bantu bechalo oba gundi owechalo oba gundi utumwa utumuonze temwaonga yo chalo because mputa walone naba wonga ye chalo nge amayembe gagenda kutandika kutaba ku chalo mutemwaonga yo chalo musawo yanga ndi umusawo yabagamba bwe mutafuna bulungi bwe mumbiwa bijja kwenonyeza mumwali muina biwanga chi bantu ba familia ya mwe bana bo kichiche mwa chogambe chochi musawo che yali agambye bwe mutafuna bwe mumbiwa biche bwe musawo yali abagambye bwe mumbiwa ndana manyi kuwanga cheche tukama kusala ngambuzo bangu Karibu na bita mguario manje tena bija kwenonyeza ngambuzi. Nakoko. Mukusoka lwachi tebyasaba mbuzi mukusoka byasaba muntu. Ni bisaba muzukuru mama mutabani unajja na mweba kakira na mutwara ne muonga yo mwana omuto. Kakati goloza ibintu ebisoso ebisokedde ku mwana atebiba binasaba mbuzi lwachi tebyasaba mbuzi mu mpandiko. Mama na kitenda aliyeli ali mukaba amaziga. Byono birota. Kato muzima gwanda kitenda gobo gujja gukugamba ki? Kitenda ne kuba bakinyu kusasulira busimbo si. Kusikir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 ik
ne yoro na kuluba ate mumala nyokwa tibwe chitu no lyoko jja noka mumala obulade bumazeke miaka 10 ne savons janja bile mu week emu chokambo obulade bumazeke miaka 10 before obulade obongate bona ku mabudja lwachi tosoka kwetambulira kuno week ni it doesn't matter jogenda sagisigambo jeje ndi no funa walala wogenda na at least wetambulire ko it doesn't matter jogenze na yekte wetambulire ko this evil people are everywhere. These people are cruel. They're evil. They are killing people. Tebagala muntu atutumuseko ku kyalo. Tebagala mwana aguzeka kamoto kawadde akagaali wadde wilibaro. Tebabyagala. Nemwe abantu abali ebweru ne bobo genda gula poloti. Notegeza chamani, notegeza mwana niba, notegeza ate notegeza abantu abalemererwa. Abo mukolegana nabo be babalemererwa nawe korona mpola. Sinze na kugambo tabantu babantu. Bwe babi kutuka kutesaga na kunkololera nnyo. Kolola apola. Nze na kugambo tabantu. Kati saa zino olimu kusinda ounya. Lwaki bwe mwali muno nyebye bugaga tewajukira ko kuunya na kusinda oko. Ufafa, gwoso so kufa balite bafa. Balite bafa. Bo bali chogama na chitenda akulumba nga ali mugundi, ali mu restaurant ali mu kulya mmere. Era akulumba nga ali magombe. Sagala kumanyira mama madde chabanyinyula ngani baga mantino abantu wano mu byalo mwemwe nyinyinyi echembi abantu betu ino bomo ino kolegana nabo mu abantu abali bwera atabe bali kuchala abalemererwa kabere mulamu wo yoyo mulamu wa aliye wakatunde nyanya gwe yagenda okola gwa gwotumo werezo obukadde obutano 10 ochegera akukolera ekintu katonda yatonda nga fa abantu tuyine ensalwa Echisore chito mwenyawo. Ofafa nawe. Ame chisore chiti buo mtu. Chine salwa. China muli muli muli. Ntobuli mtu yena yeye ya galiza. Katibuwa buli. Abantu pe mtu mabano. Abantu abasigadde ku kyalo. Simanyewe mkwano gwali. Nebu abera blazo oba sister wo. Wachili sako mkwano mkado bubili. Wabu sato mgambe soko ufune chokola. Na ya abantu abo be musindikira sempe mwagala abakula akulanye ate mwana watu bosanga baba balabye nga gwo muyise kenyu so ensalwe gen naturally because tuli bantu mwegendereze mwegendereze I talk of this every I talk this every day because katona alimu analimu kusinda Gworoza kuo gendo soko kufa. Abana baba nobe bata. Bantu wa mekaba fudo wa nukuchalo. Ba mekaba fudo wa nukuchalo. Ama program zula. Mazina, as I told you at the first. That tuge na mu meeting. Katika soke mbuze. Katulachi vine bitambala tovijia kukumutu. Bichili wateka kumutui. Bijie kemi bitambala bijie kumutu. Mwesi basira ne bidagala dagala ebitategere kika. Hmm? Nsebanyi muzukuru yeya. Muzukuru yeya ze no mwana. Eh? Yeya za dono go go ani ani. Ono mwalawo yego mwalawo kujjaja ba yeza no mwana muto yakabe. Yo yakujjaja ba mwalawo. Okay. Okay. Kale. Oli wano oli mukukamutukabira program zula mazibangabe nabagambye tino these people called me in the meeting abantu bembade njagala soka kumulwadde kati ngenda soka nsinkane abantu bano abampise ndabe chichi chebangamba ate kuono naye kuono I will leave kama tu judge her sina chengenda kola nze nakugambye na mujja kali ebikomo ne mpita neza because I knew biyali akozesa for me I knew biyali akozesa okukingiriza hata abana babandi yene yetegera ko mumwagala kufa bukadde oyine vi wana wana obyudde vi kati muzukulu oye muzukulu omanyi gyali kati ye muzukulu nga tumwogera ko muko omwana gwalya ye mutabani wo omanyi gyali mutabani wali magombe gwoli wano Naye mukamutabani otomanyi gyali tomanyi kyakola oli wano yero akito mulowoza ako kumwa bintu
Omuita na kugamba tacha abiyagala. Omuita di na kugamba tacha abiyagala. Kati gwe ya kugamba mbo mukao mwana ya kugamba mbo ebintu byetacha abiyagala. Ebintu bya musayi teri abiyagala. Ebintu byebijudde musayi musa abana ba bantu. Abana bekolerera abato. Kati gwulira otya wali munongo weba sawu naye nga musa abana ba bantu. Familia yo negenda kuduka. Program zula mazima. Wano kuchana ya Fia Zula Mazima Express. Kwa nyende mu meeting inevano. Tulave. Tulave vogela. Just commercial ka break katono nyo. Nga watugena mu commercial break katono nyo. Kwa mkudiza yo ka flashback katono nyo. Kaba antuba. Bwetuwa soko kujira wanudala. Ye ne muwala we. Nga bavu mamuko umwana. Katono nyo as we go in the meeting. Mwana woi ya gongo wala kari kubulili. Tekia ni insa nchiza naena fede tuwa manya bitu jia bitu ya kugongo baza mwana we. Ebi mfite tubi manyi. Basi ya kena mwana. Wala ya loja wa mama. Mbuza. Gwenyemu. Edaga na mama ni ya kuwanga. Ngogendo kuteko li kukuluchino. Ngandi jia wa. Aina wakaka fobula kante ya genda kubasawo. Edaga kwa sawo. Yari dagala liyachi. Yari kiyo. Gwache te ya gana ni yeno nyezeri liye. Nyabo. Walito ina magulu gena kune onye dagala? Mwante kanga konzi nga saga. Mwabinte kanga konga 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 saga. Mwacho kubia mama wange pressure. Oli kumugenzo kolokota. Msaje yeye kati yoka yalishi wada. Ali wana ali kumtaka kumulira muluyombo. Ntunulira nyabo. Osoro ti abanotula. Osoro kunya baja so nyabo yandiotula. Osoro ti abanotula. Kankubulire kantule se. Kankubulire kole chintu chimu. Bobo yagala okumanya gendo zukusebao omubulire. Ngendo mujema bombe. Chance tubamba kyo mwana ya gongo balanga. Okay. Ngabwe mbagambye ntino I have elders here centers nazili kumeza njababulira because tubadde ko mka meeting ngabwe mubale dawo mka flashback era nga tuli mka meeting ngabali mu kumpitiramu kibali mukola awo kibachibasazeewo naye amurada akolola badani no murada lwachi tumufunira yoko chibi chimuka chimuziza korola Mzee, sawa na kujia kumasiki katono nyino yogira bulunchi, jaji zako. Elwadi. Ngasila magenda wana, soko mbuli mzee, ama nyabu. Ndiyo chila vila salongo. Gwe chila vila salongo. Oyo mwade mwumuita mwumuito oki. Oyo mwalawu wangu. Oyo mwalawu. Mwalawu mwenyini nyini. Mwalawu wangu. Ok. Oli mzee gwe ama nyabu. Church. Ok. Oyo mwade mwumuito oki. Manyoko. Oya ba manyoko. Tegezo na batata kusaidia. Nenga tatu okadio kusoka ni tata. Tata. Mumuli achi wa mataba ni atoba bali mukadi wa mbuto mukadio. Embali kwaya. Ali mbuza ki endelema ajimani. Echi? Endelema. Endelema? Ata soko na endelema ajimani. Endelema. Sijuila. Ata ya ula luima endelema. Yalo. Kata manji endelema. Kati mzei. Atono una andeta decenti. Mumu itamutuwa natayagala kwa njira kamera. Oya mzukuru. Oya mzukuru. Oya ya lese sente. Ya lese sente. Okay. Ikiyambe ku. Okay. Kati mzei njagala tutandike mpola mpola. Lwachi sente zino mzimpade. Because nze korede nchimanyi. Lwachi mzimpade. Okay. Lwachi mwampise. Katandikile kwa lwachi mwampise. Kwa kuhishi. Atuwa gala. Ogwendo kwa chonele ku. Ebi. Mchala. Mchala. Mama na kitende. Mama na kitende. Asubuhi kujia. Basi yuko mwana wangu hiyo. Kwenye biya kwa ba. Nani bisha mani? Mama, mzai gwe. Unjaga na soka kubuza. Na soka ni mabana mzai ingenda mubuza mubuza bini for the better. Ungenda kubuza mubuza bini. Wadebi mwa bini nyonyode. Tungambo msajia. Kwa mnyonyode ni tumwane seta. Atacha mbuza bini. Njaga na wangu balia abantu abatulaba. Njaga na kudamu kubuza bini. Mimu vienda kubuza zanga mungu kwa sasa zino. Mzai.
ebintu bino byonna byaliwo nga mwe temukimanyi. Kati muzayi njagala soka kubuza ako nga sinaba kudda kuli. Njagala kubuza. Ono muwalawo. Wa sawa zine bintu obulwadde ogambye bumuluma butya? Obali bumuluma. Bamusudde mungaka yalu. Bamusudde wansi. Ali wansi. Yavaawo ali mukuwanjaga. Nakitendi. Gwayita tetumulaba. Gwayita temumulaba. Nakitendi aliddawo. Ali wabwe. Nakitendi bwali nsonyiye munnange nange samanya. Kati muzeyi kanzirako kuli nsebo mukama wange ono gambye aba oli aba mwanyoko kakati nze kyenjagala okubuuza nga sinaba nakutuuka ku ssente zino ssente zino ssente zo mwazijja ziri nazibazeemu mbaiza ssente nazibaze dda abukadde asatu buno si bwe kiri buli obukadde kumi obukadde kumi kunu buli mubumpadde kola ki kukukuwa deni kwagala tukutume nga tukwegayirira ogende wa mama na kitene omuntu weere asobole omuzimu guli guve ku mwanyinaze abeererewo okubanga mwanyi kati nze kambuze obukadde asatu buno bungi muzeyi nze olwadde mwanyinyonyodde dda we mwazijje neze jagala muzeyi onyonyola abantu kwanza omuntu bwakutunuulira sisuubira nti nakusoberamu obukadde asatu munansonyi okwogera ekyo n'oli bwamutunuulira sisuubira nti no saa zino nze bwe nkutunuula nandibadde nkusuubiramu okugamba nti no kabubeere kumi buno bwokka nti no genda ojjanjaba omulwadde ssente zino muzijjeewa ze mugamba nti no tutwalire maama nakitende mwazijjeewa Sagala nyo kulaga poloti because nanyini yo saa zino tali baba mwajitunze yageze mu makono amerala so bwe tulaga bwe tujiraga wano kiba kiraganga fa balaga poloti yo muntu omulala but poloti yo najirabyeko poloti eri 10.5 okay kati muzeyi nzira kugwe mwe mulowooza mama anakitende olw'okuba mumuwadde obukadde asatu anakkiriza mulowooza obukadde asatu buno bujja mu mwana eyafa ng'azaala muwala we tebujyamu naye mu kutandikwa atuyambe atudduukirire kwe kumuka okufeeyo akantu ako atuyambire okwo
Yali mku yagula bigu amayembe ne gatogo mya kyalo ne gatta sachi buja bunji kubanga enfuna eyafe ye eyatatabwe ti yajigoberera ye yajigoberera yajigoberera ye yayagala ayikimu byangonga yanika pampa ene anga yanika pampa ba pampa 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 ulwa Utuwati kanga mwesawe hida ni luku oba mbubiga. Pamba. Pamba. Si pampa. Ya, si pampa. Mne pampa ozimanyi. Si pampa ozimanyi. Abana batuba zambala. Abana batuba zambala. Kati mzai, echa keza mwote wago berida. Wago berida, mfuna ya fi. Yatua funanga afu echi. Wajira wako ugui. Eche? Afu. Afu, afu ya achi. Ya sendi. Mwa mwazi pimiranga mkiru. Babalimbwa bw'okola kino jakola bw'oti bw'okola kino jakola bw'oti tebalinga ffe abagumira ku bajjajjaffe nadda ku kyoto awo n'akwata emmindi ye n'ateekako taaba n'ogaanye mpozi alina kyayita so nga ye ateekaloko taaba agati bannange olw'okubeera nasigala bwe nti nange nembamu bwe nti Kali, kati nakola kyepi, omukama kiyampa, kyenjogera nakyo sijja kwongerako. Ngadda wali. Nga yeebaka. Ng'agumira obwavu. Ng'agumira obwavu nga baliita kamiriki. Oli maama waffe. Ng'aleeta owange. Akamere ndiite, ate naagaana, mpeereza wano. Njako. Mzee yanzu zizate mumbozi. Mzee njaga soka kubuza. Njaga la kuda kumwalawu. Muzukuru okutuka okwetuga. Mutabani woyo. Mwalawu. Yetuga wachimanyi gundi wa nonyereza kulu wachi yetuga. Ndetaki nonyereza kwa msonga. Kuhanga ndesikuranga sita ambula ngeni gundi andagemu. Muzukuru yali yetuze muzee. Yali yetuze. Iliwa hii, wakatunda ya muise. Agende nasu. Agende. Mufamilia mwaliwa yali yetuze. Ya chanechi kwa mkono we. Temube anga mwondi yako ya wewe. Katikuwa techako wa unisako kugama nungu. Wacho muzukuru yetuga. Ya unya, nesilika lengame hiyo. Nuka ese chikori mo. Mushika. Nasiambula pia.
awundo abageje geje aba simanya ebageje banyonyo omuntu ajjo kumujja kuchi kumuti kumuti ega yali ebiwete nawe yiwe agwa baadi kabujishi ndo kuzinga tibazinga tibazinga omuntu ngo tibazinga obagwa muntu nga abase ndataka ngabazika mishindi aliko kuvanya kati muzeyi gwe ma omutabu muzukuru okufa yaleka muchalawo yandi bade ugundi yaleka omuchala no mwana no mwana ono muwalo nabagobaganya nabamme byobugagga gulwachi twachingira mukecho nakirekera ki nakirekera muwala wange ne yemudikuluwe nde si bachikwasaganya nde si ingira mwebyo kati gulwachi muwala obwalwadde kuluno gwochiingiddemu Nchiyingite munga kuhuli la Dobo uzi edifaba Ngarajana Kati kaila Uwande Kutangu wa iso ye Nibu uzanga uwa Kuna nakitenda ayida akubaita Gasimwe Ayida akubaita gasimwe Kaya nakitenda iso yuwa Kutangu wa uwa Kutangu wa uwa Kutangu wa uwa Mamurowoza mama wana kitendo lokuba mu mwado bukadde asatu buno ana yangu ilo butwala aje kusoka akaluye nyeja butwala Mamurowoza sazino cheeta ze sente cheeta ga nyu sente ininga omuntu waaba akantu abo imuza ngukatabadde kandi gale kamuse nyina kola ji Mamurowoza chabwenkanya omuntu ntasimbo lwakuba asemune mbofu tujja kutundanga ebintu bye tumuwe sente mulowoza chabwenkanya muzeyi olokulumirwa oli mwanyirazi tetwali tulina okukola nga temusobola namwe kubatondera ku malusu ate mbagadde nnyo tetwagala mwanyinafu afe netugamba bwakakkiriza mwaka ntwako omulwadde nga avaamu ekivundu wadde oli eri ow'omulwadde tewebisema omukama wankubanga omulwadde akolola kolola ebyo tewebisema si olaba no sitambula nasidda nawe mu mmotoka ekyo tikiwuliridde bwe byakola nemuvira mu bbanga n'oli yavunda n'oli olw'okuba n'oli yavunda kyobaolaba noona avunda n'awunya era ekintu ekyo kijja kasi tuba nga wakola ensobi ku muntu ekivundu ekyoli kijja kuggwa noyita ku muntu ngaawunya kiri nga kikulondodde gwewatta gwewatta ekyegeeza engeri olina kitende gye yafa n'awunya kati n'ono ky'ova olaba naye ali wansi akolaki muzeyi kiryoka ekolola ekolola nze nange otesa kuba tuyambadde masiki okay muzeyi gwe njagala okubuuza ebintu bino gwabitegeera ddi ebintu bino okubitegeera namala kulaba nga mwanyinaze akyuse kyeyali sikyali ku mitimbagano temwajjanga temubiraba mumuli bakadde nnyo bitabulirako oba ku kyalo babiki ntino babanyi bamulaze akola kino akola bino oba mumwali temubikkiririza mutamubikakasa kale nsaki twalanga ekikulu naye ekinkakasa ntiwaliwo kyeyakola mutabani we wekuwanjaga nti nakitende ndeka nsonyiwa kintegeerera nti waliwo kyeyakola okutegeera n'obulwadde okati era netusalawo netutuula tugamba nti lakati gyetulina okukola fe tetulina sente katufunde ku byobugagga buno byalina tukuwe akantu ako kamututwalire atusonyiwe kati mwesinga sawa zino because yo mulwadde ayoge amayembe gatugomya nnyo abantu ku kyalo mwesinga sawa zino buli muntu avaayo nagamba nti no nange kirabika omuntu wange nange omuntu wange munankola ki buli muntu munatunda ebyobugagga nemumusasula buli muntu manatunda nemumusasula because kirabika bangieba because yangambye omusawo gwe bagendako yamugamba ebintu bwe bibiremererwa bijja tandika okwenoonyeza ku kyalo
Ushagira. Kati abantu banja bafudde ku kyalo mungeri tategerekika. Era namwe muwe twabadde twogera mwanka kasiza mugamba abantu banja bazinga bakola ki? Bafa. Kakati nze kyembuza singa bananyi ni bantu abo bajja bona bona mugenda basasula. Ejo kiba kizibu tata. Kati mugenda kikolera kinga. Ejo. Kuhijia konga ye nini aki. Kasunda ya kile singa mwe suna ya kile mati waka toto kambali. Kitiwa nyamu na kutu wapu tibati. Tibati manya. Tibati manya. Bagu wako chigwe. Kena yu wana ni. Mishigana subuka. Ale nyumbe ni eyabu. Nge yangi. Kijiti ingi ya mwa. Bata chisola kui ingi dila ili ya mwa. Kwa wana kigenda kino nyawa. Omusaibu. Omusaibu. Nye gulo. Omusaibu na mkani. Kichigenda yu. Kichigenda yu. Chovola mwe mwesi ni mwe mchechava luma chata anga bantu baku chala. Baku chala. Mwena kujika. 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 Ndaba. Kari kwa kwa mkobe kuchala kwa. Kati isa na mikobe sebu kasowe. Oje miaka yesu sebu kina nkaka. Mwena kujika. Mwena kujika. Mugogi. Mugogi. Mugogi chichi. Mugogi mtasofora. Mwaka si mugogo upo? Haa. Kuchari, wanyatari mubuka? Oye mubuka. Itakuna fuka mugogi? Haa. Kakati mzee ize chembuza. Gwamuliwa to wesikanga kutoto, buchango tegere bintu binu. Tatu ulanga kawo ni wesika na ugamba, ha, watia mwala wange singa ya uonga yonze, singa ze nafa. Ile, mtu ulao. Mga kaja akishana kalibe kaka. Nga maliriza na mwe. Ekimpisiza chichi. Njagala chidamu kiria. Ekimpisiza. Njagala otututizo wako. Uwa mama wana chitene. Nza mune siga antio kumpa zino sente zono kandasa. Tuatia westa hutusa. Nja kubutusa. Nile tuwa kuitinde na kuma indo nja kureza. Luwachi mzukuru wa mwe. Aganyo kuwe ina uwa. Wacha gani ukula bila mukamera? Tabi agala. Ndio kamera hiyo. Abe samba jaga sana ibambali ati imu. Mu family. Family. Kimono ne rofumbo. Mono ne rofumbo. Okay, atia ufumbo. Atia ufumbo wa kono nika. Kakati mzee. Wakianga mama wana chitende seta zigani. Nzikomiyo. Njagala to kilizganya ngane kamera weli eraba. Mama wana chitende singa mutuwa lila sente zi. Na zigana. Nziko miyeo. Kati wa zigana. Ziko miyeo. Fwe. Tuja kutala mwagizi. Na utubenga. Uwepisena mitu kumari mde. Anze saga la kunsa sula. Nze saga la kunsa sula. Nze chenjaga la kubuza kati. Mwe ngate muna tu kukuloza kugenda kwenga ina mama wana chitende. Lwachi te musoka yoko kuno nyayo ku musao, obaba sawa janja beko mtu wa muzei. Ngisa cha soboka. Mm. Ezuo ndo kili simazo okuzuri wa. Kaka ile bono oba wano, baje kuja za kwerele. Sawa baje kuja za kwerele. Ezi ino kule wa. Mama nakitini. Kufuka mea kumaguro oba na. Mwe, tukuchara. Uso nyo mwara wangoyo. Ya kwa mlosi. Adja kukiriza. Ya katonda ya mkata. Oke, adja kukiriza ya katonda ya mkata. Mantu wanwa hindi nga mbalaba. Sina vivuzo vingi besoro kukuza. Wabula njaga la soka kuda yoko. Eriyo mwade katonda ya mzei. Sete, mbalabi bazula. Mzei njaga la kuda yoko yoko mwade. Nge njaga la soka kukuza. Mzei, sete zino ngeda zitu wala. Ngeda zitu wala. Ujoli yegi. Washagira. Bwana gana nenda zikomyao. Chikuru nyenye darenge nako kazemu buli bukade omeka? Asatu. Obukada asatu.
gomumpadde kasubira mama na kitende because tell you say te gulagulam na ne mama na kitende naye no kimanya tino no mwana tagenda muzza e gulagulam na ye Chuchini, inga mwono ndia kiyaka. Nogu. Nechukuba mwogu. Hei. Tugame, nekitangira, epeweni. Okuingira. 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 Kati mwono, kati zino sente mchitutenga kiyaka. Kiyaka. Mkubaye mama na chitende kiyaka. Kiyaka. Na wazi, na wazi. Okay. Katika ngendendo vya kumujogele kuna mwono adi mwuzi. Bakirizga nza, dento sivyo chini mtaswa. Nne nori ya jiri kuhuri. Nne kwa nao jangu, jangu tugende, because kwa kati, omuntu. So, una uwelede wumuli wumuli. Mama, mkomieo. Mpulia. Mkomieo. Abantu bampadde sente simanyi ba wategereganyeko nabo batunde simanyi ba byokutunda chabi abitegera yabitegera kwe kati ani yasayiniza kundagano because ono yenanyi ebintu ani yasayiniza kundagano yenga mutunde ebintu bi muzeyi ono omulwadde oli eh tata we tata wafe tata mwe yasayiniza kundagano I'm going to go to the house. Wewe ulira otya kati? Wanji? Mikono gitanso kusanya la. Jifa. Mikono jifa gisanya la. Kama katonda wangi. Sina na chesola kuogira kukatubanjo gire chimu kama katonda. Sina chimani chesola kuogira. Mama, gwesa wazino. Mama wana chitende wandi agade mugambe chibumbaga mnzeyo. Mwende ira kusonyo. Ngo mwa akusonyo kuchokuta mwalawe. Anti omwega hili lako sonyiwe kuchinze. Nze njaga la nyo mtuwa ya tule bibibi. Ebi sawa ino ye sawa yoko wa tule bibi. Gwa ina baganda ono oh, nana yu. Luwachi te wata munu. Luwachi wani tute munu. Wesebo luwachi sigo wa famu. Luwachi mama embe gatu wala munu. Luwachi ta wawe bachikachi. Luwachi te wawe. Wesebo luwachi te bawa yogwe. Wafula eranzi. Mkuhuli. Ole mwenye nze na mwe unye nyo. Kubaka tinae nchile vuhuza. Nime te hee. Kuwea kule chitika tinae. Mbade mbusuku sawa yu. Nana anga mayembe kasuru kumpura cha. Kwa mwa mayembe tegaba agala temuina. Temuli wakande temuina musuku. Haa. Uina musuku. Gainzo kusuka. Eri bali ni gatandi kane eno. Nana anga mayembe agali. Tegaba agala wa atuatali musuku. Ni gatandi kane eno. Gagala masavu maandi chila vika. Kati mama, oyo msaje ya bawa obugaga, ochaji ukira yo javira, owa chikomo ya wangambia ya sige daga chikomo ya fa. Kati mungu mungu tebucha tegero, tegero tia vye mkubuza. Omanyinze saga yo babantu, mwefula abalwa denyo, mutu ukawa no mwefula abalwa denyo, na hivyo mba mutabantu babantu, mutandiko temufayo. Mutabusi bantu, echalo chona, kati abantu bonna bwata kuchalo wano singa bajja. Singa bajja wano, abantu bonna abafi abantu babo kuchalo, singa batani kwa kungana ni bajja wano. Gwolo oza kwa mkadono singa afa wano, singa muna afuna mutu abaziki lako. Kizimu, wanga abantu bonna, ba nivu.
Bantu banyivu je mu. Nemwe mwali mwali banamukisa mutya abantu abatajja ne babakonera nyumba. Because echo nze ka story ya yogera erabwe nagenda. Ke nali ninza ku simu kuulira nti enju yono bagikonye baeri kutaka. Simba nina lwaki abantu bo kuchalo kuna wallahi muri mba mpisa era nze mbajindeke nkofira because nze kyenali nsubira kastana laba ntino yeyata na kitenge obulo okubala wana story basemuka osimba naye nze nali nsubira kulumba bano kujoche nyumba kujikwa be nali nsu era yesimu gye nali nsubira okuddamu okufuna nno kibadde wenu era kitu kyebaliza mukama kubanga ebyo bibeerawo ng'omuntu akoze ekintu ng'ekyo bako enyumba bajikona wo ebitoke ne babitema tema byonna tamusobola kutiga omunyakyalo nemukadde kutya ne babagobako ne mukama ekintu kimwebaliza okuba nti baatuleka mukadde bigambo kiki bigambo byokye ebisobola okusembayo eri bannakyalo abantu b'ekyalo nakugaana okwogera ku linnya lya Mukama saa zino ojjukira erinnya lya Mukama ng'ate erinnya lya Mukama wali bwe wali otta abantu lwakiru muwalawo ne muzzukulu wo saawa zino tobalowoozaako ebintu by'obugaga bibino mutandisa obitunda mbwe bakujjanjaba baagala bajjanja begwe kati byonna byonna ebyobugaga ogenda bitundwa byemaleko naye nga ne muwalawo ne muzzukulu tolina byobalekedde kyokka ojjanja begwe gwe lwaki tosigala n'ofa bali ne basigala ebyobugaga gwe lwaki tofa gwe kkiriza ofe lwaki muntu mumukkiriza afe oli mwana muto tanabaakyatandika omuntu wamwe n'oli mwana oli mwana muto yakyayina omusayi ono mumukkirize yagende bali basigala ebyobugaga kati mutandisa bitunda bigwawo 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 kati balibo banasigazaki ate mwemba manyi kati mugenda tandika okutunda buli kimu kyonna nga muweza twali kutukujjanja buli kimu kyonna kigwewo omwana asigale nga talina kyalina ku nsi ne mukomwana newaddemu okitegeera kakati era kyetujja okukola kati tetujja kutunda byonna biggwewo kati tulina okukola ki okulekerawo ono lwaki ye temumuleka n'afa nobaomanyi oluganda omuntu omanyi bagamba omuwo bwaba akoze ekintu okimanya naye era ng'omutima guli ogw'obuzadde oba ogw'oluganda gubaamu nga gukulumirijja kintu kufiira omuntu wo sikyama bali tebafiirwa baabwe bafiirwa naye naffe tetwamanya program zuula amazima mutesokola sirina kira kyekyagala wa program zuula amazima sente zino ngenda zisitula bulungi nnyo nga we mulaba as I told you I'm very open I'm very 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 open buli obukadde kumi buna abiri buna obukadde asatu bwe ngenda zisitula in this rubber band nzikwase mama wanakitendi bw'anaaba ayagadde nja zimukwasa mu kamera abantu bangi nnyo tebaagala bakwasa ssente mu kamera nga batya nti nabaaba babantu bajja bayingirira oba bajjazi babbako whatever she needs nze kyenjagala osooka okuwulira asonyiwa ono oba tamusonyiwa ku nze siina kyensobola gamba ono wabula kyensobola okugamba ono let kama buli kyonna kyeyakola leka kimwesasulire maama wanakitendi bw'anaaba asazeewo okusonyiwa ajja sonyiwa era nze sikiinaku control wabula nze nga bwe nkugambye namweggyako empete n'ebikomo bye yali ayambadde because namanya ntino byaziiza I wanted her to face this kunze ndaba tannabonaabona kimala mwemwe abatandise okutunda ebintu mbwe mulaba mbula akuba awunya asimanya akola biki akolola ali mulwadde ali wansi amaaso gazibye ebyo tannaba abantu bafudde ye akyalina n'obulamu akyayogera akyasa abalema bangi abatalina maaso abazibe naye ne bw'anaabeerawo nga wakiri muzibe nga talaba ajja kubeerawo program zuula amazima badde ne mutesokola Derek temunteega bannange ssente sizirina era ne bwenva wano nzitwalawa mama nakitendi kujjako simusangayo
sisobola kumera na zino mwemwiza nokuluza manase ze nimusajja lucholo sebo sina wadde jukumi cha Uganda temunkuba amasasi bye bye until next time respect.